Yakobo Yako Akawu Abaduba alencha ya lero beye mubunji mzikite jenja ulo kusale swala ya idi. Eranga kumuzikite chivuli eswala ya idi ya kulembedua Musheke Esaka Mutengu. Ngona falasi dabaduba alogobe lila mateka gobu silamu. Atenga kuhidi ya neyo kusale ibisolo. Abasabi okusadaka be wale nkola ya nasi wa mkange. Mububaka bwa Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi yenyamidola basilamu abamu abakola ebintu ebikontana ne dini y'obusilamu ngabamu balunda obusolo bwakazi bwako eri amutambuza dembe nebekwasa nti bwakunoonya mu nsimbi so si bwakulya naddala ku bisolo ebibikibwa abasomero abaswaibe. Wale mkopit ndiyo kwenye na wasiwe wali mwanzi ya sotosa wasiwe sabana na uwa alukumwe batuwele ya meia ni eke ya mwanisa okwela ni uwa na wakuta kwa wasiwe atende misuwe wenda kwenye mwendo wapane mbesuza ya sanya alukumwe. Supreme Mufti Galabuzi agamba nti embeere eno yemu erabikira ne mikolo gy'abasiraamu gamba ng'okuziika evvumbe ne libu n'ekyalo kyonna. Mungeri yemu Supreme Mufti yalabudde abasiraamu okwegendereza ebintu ebagula muzisema duka n'okwewala okulyalya biwatamanyi kwe n'okwewala okulyalya ebintu buli wamu kubanga basinga bali embizi nga tebagitegedde. Eno ye idi esose okweta abamu abakkiriza abangi bukyanga ggwanga liva ku muggalo gw'ekirwadde kya COVID-19. Kanyike Kevin yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.